Yes, for RTV Yiino, nisanga ndakusaba bambi yo subscribing ate o sharing ye video no want watusako ennyumba za celebrity. Buliko mind celebuo oli waddembo kuweza comment ngo nsaba ennyumba ya celebuo yinaina kuba oyagala nkutuse ku wano ennyumba ye. Want watusako ennyumba za celebrity abantu abamanyi wano mugwanga lya fe eri Uganda ko sane bweru walyo. Kukwete ole nsiyo na watusako mayumba gabantu abamanyi. Wano kufali TV yu jingena kusabu subscribe inge ate o sharing inge video yeno nina kusabu video yeno ujiweka like stay on YouTube platform goe na wena agweda fali TV yu jingena ningideo ni nyumba ya SB4 media umasajia ya kura mo umasajia yambi abantu abawerako umasajia ina omutima ogwagaliza umasajia ina omutima omugabi bamuita SB4 bawa antera umasajia omutima omugabi omusajja omutima omukakamu omusajja alina omutima omusasizi bane simana kikyenyiza kwogera ku SB4 kubanga musajja wa tabu nnyo musajja wa manyi nnyo musajja muyambi musajja mugabe Faadi TV UG ina kusabu subscribing wa mulungi gwe na agubira Faadi TV UG njagala mbatuseko ennyumba ya musajja mukuru SB4 mukakasenti abasajja bakolamu abasajja bakolamu abasajja bakolamu ola musajja kusirika ne abasajja bakolamu abasajja bayina property abasajja bayina ebintu abasajja bayina ebintu ebyamanya abasajja bayina kasengati bakonona ho jiye nyumba ya SB4 media ngapo jirengira obana onzo kugamba nti jiye byaddala iye nyumba ya SB4 media omusajja yakolamu omusajja yakolamu ennyumba ya SB4 media yeyo ngabo ogirengira obanaye mukuwano ngabo ogirengira ogwo mugubizi wa Faadi TV UG gwe na wena ennyumba eyo nagikozeko okunoonyereza ngabalaga ennyumba eyo eyina ebisenge 240 ngabo ogirengirawo lumu ziziwera munda n'obugazi bwayo ngazi nnyo kubanga ku nyumba ennyumba kalina obugazi bw'ennyumba eyo ngazi nnyo ebisenge 240 kusa n'ebiyigo 10 abasajja bakolamu ennyumba eyo ndowooza bulekyo bwefaana munda oyinza okulowooza nti nkulimba eyo nyumba nga bw'ogirengirawo yeye nyumba ya SB4 media bulekyo bwefaana munda oyinza okugamba maama ennyumba ya muzungu nedda nyumba ya munnayuganda omusajja w'omutima omugabe omuntu kasita obeera ng'olina omutima omugabe ate ng'oyagaliza banno ng'oyamba abantu abali mu mbeera embi ng'oddukirira abantu abeetaaga obuyambi ne Katonda abaawo wali ku busaidi Katonda abaawo wali ku bbali ng'akutemera akabega Katonda abaawo wali ku bbali ng'alabikanga agonza obulamu bwo ne bubeera bugonvu nnyo kati kyekiri ku SB4 media musajja mugabi nnyo musajja muyambi nnyo banaye Banange musajja muyambi nnyo nkoze okunoonyereza ku internet nganonyeza ku mayumba ga celebrity bwengwiridde ku nyumba ya SB4 njigwiddeko ne nga ababe nsinza kusubwa kanjituseko abawagizi bambi kanjituseko abawagizi bange abangobera ku Faadi TV UG ennyumba ya SB4 media ebisenge 40 ebiyigo 10 ho abana bakolamu abana bakolamu olaba SB4 kusirikirawo n'ogamba mutana kyali maama sente ayina sente yakola ne ziwera SB4 media ennyumba bw'ogituyinza ogamba oyinza okugamba yabasajja abagagga bali abasajja abazungu nedda ennyumba ya YouTuber musajja mukulu SB4 musajja mukulu SB4 ndowooza olengerawo yali mu compound nga yemisamu byakunywa abasajja bakolamu nkyabatuusako ennyumba z'abasajja abaamaanyi yoyo kubaita SB4 yeye nyumba ye ennyumba ye erimu ebisenge 40 kalina bwekituli yonzi gamba otero ndowooza ogirengera nyumba ya kabi nyumba ya bode nyumba ya tabu nnyo SB4 yakolamu takyapangisa naye takyapangisa omuntu kasita obeera n'omutima omugabi ng'oyamba abantu ne Katonda abaawo wali n'agamba omwana ono kamugondezeemukko mu bintu bye ngeri gy'ayamba abantu kamugondezeemukko obulamu bwe bugonde kyekintu Katonda kyeyakolera SB4 takyapangisa obupangisa yabwenenya obupangisa yabusula dde ettale
Bwacho nakuba wekizimbe bwaguka omumwa apoyira ne mukyawe anteira omumwa apoyira ne mukyawe anteira nibabeeru omu obulamu ne butambula kiri bupangisa babuna bawona landlord okulabika nga abakonkona niba nayo omusajja oni yakolamu SB4 yakolamu Fali TV UG ngenda kusaba subscribing amadilo ndizo galengira oyinza gamba oba bungiriza nedda oba mu Uganda oba mu Uganda yebali abasajja bakola mwati nga tebeeraga kati SB4 kusana kukiriza nti Ennyumba ye kubengeri gyayambyemu abantu ayambye abantu bangi nnyo addukiridde abantu bangi nnyo musijja mukulu ono oyinza okubata omutegeera gwe nkutegeezaako YouTuber SB4 YouTuber omulimu gwe gwa YouTuber nga bw'olingira nze Fali TV UG kati ne SB4 gwe mulimu gwe YouTuber mukyabe anteira mukozi ku TV ate muzanyi wa filimu anteira muzanyi wa filimu mukozi ku TV ate muyimbi anteira ye mukyara wa SB4 media bonna bambi bantu balungi nnyo bantu bagabi bantu bayambi SB4 ye akola zi shows ezenjawulo ng'ayambako abantu alina abantu bangi nnyo bayambi ne bazimba Ennyumba ng'abakwasaganyizaako ne bafuna obuyambi ne bazimba Ennyumba zaabwe ne ziggwa ye SB4 ndowooza olengera alina abantu bangi bayambye ne bazimba Ennyumba kati naye bw'aba nene Ennyumba bw'ete bwaguuga toyinza kuwakana oyoyina obeera oyina kugamba bugambi nti yalabbana ye SB4 abantu bangi nnyo bayambye ne bazimba amayumba gabe waliwo omukyalo mukadde omwaka oguwedde yali azimba Ennyumba ne bambi nga sente zimuweddeko namukwasaganyizaako Ennyumba neggwa era omukyalo mukadde oyo bambi Ennyumba yaggwa era n'ajingira mu mwaka oguwedde nga guggwaako naye nga omukyalo mukadde oyo yasinga kwebaza nnyo SB4 bambi SB4 kwokuyamba omutima gwo bambi alina omutima omugabi ensonga lwaki katonda amukwasaganyizaako ensonga lwaki katonda amuyambako ensonga lwaki katonda yamuleetera okubanga yazimba ekizimbe kino bw'otunula ekizimbe kino oyinza okugamba kya mubaka wa paliyamenti si mubaka wa paliyamenti SB4 just katonda omuntu kasobola n'omutima omugabi ate nga sente ozikola tozijajamya nga sente tozoonuuna sente nga oterekaterekako ko oba ojja ku okutuukiriza ekyo ekintu kyoba wayagala edda oba osobola okutuukiriza ekintu ekirungi kyoba oyagala mu bulamu bwo kasita obangwa otereka Fali TV UG ngenda kusaba subscribing stay on the platform Ennyumba ya SB4 mugirabye ye Ennyumba ya SB4 media abaleeta gimanyi iyeyo Ennyumba ya SB4 bawa anteira omusajja alina omutima omugabi omusajja omulungi omusikwegamba simanya kinyiza kwogera ku SB4 media musubscribing subscribe stay on YouTube platform Fali TV UG mweraba.